Zino ze zimu ku nyumba ezisangibwa ku kyalo Kigombya mu kibuga Mukono ezaali zizimbibwa bannannyini ttaka n'ebibanja nga zaayimirira mu mwaka gwa 2016 oluvannyuma lw'enteekateeka ey'okuzimba oluguudo lw'eggaali y'omukka olwa Stardard Gauge Railway olwali lulina okuyita mu ttaka lyabwe. Stardard leero yatugaana okuddayo okukozesa ebifo byaffe okuva lwe yamala okutupima kati tuli mu myaka tukenda mu mukaaga. Bwe batyo abatuuze batuuzizza olukiiko ku kyalo Nakabago ekiri mu kibuga Mukono era nga lwetabiddwamu ne bannabyabufuzi mwe boogeredde okusoomooza mwe bali. Twagula poloti bangi abali mu kifo ne tuteekamu engeri gye kiri kibanja ne tugenda nga tuteekamu empanyi. Empanyi abasajja ba Stardard Gauge bwe bajja empanyi ne bazisimbulamu. Njagala okukakasa nti n'okutuusa kati oyinza okugamba omuntu wo yali ddala waali wennyini nga takyame kubanga baayonoonawo wonna. Naye mu kugula ettaka eryo saaligulaako nti ndigulidde muntu yenna, nze nagula ttaka lyange lyakuteekako kayumba kange nakubeerawo n'abwana bwange. Ndi mu muzigo, bankulusanya buli kaseera so ng'ate ssaawa eno kasente akatonotono kenfune nandibadde nateekawo akayumba akatonotono kandibadde kabi katya mu ensula. Abatuuze nga bakulembeddwamu ssentebe waabwe James Mujunga bategeezezza nga bwe bawadde gavumenti ebbanga lya myezi ena okulaba nga ebasasula. Kati obuzibu bw'ekitundu kino nti abantu wano kye kitundu we baalyanga balinawo amayumba gaabwe agabapangisa gavaamu abantu baali balimiramu baali bazimbya amayumba gaabwe ag'okubeeramu abantu balemedde mizigo olw'okubanga leero eganyo esasula ekitundu. Kati nno n'olwekyo ffe tukuba omulanga gavumenti eveye je esasula abantu bano ensimbi zaabwe oba si kyekyo ekkiriza abantu bakozese ebitundu byabwe nga bwe beetaaga. Abatuuze bagamba oluvannyuma lw'abakungu okuva mu Stardard Gauge Railway mu mwaka gwa 2016 okulambula ebitundu oluguudo we lwalina okuyitira babategeeza nti buli kimu kyabadde bakolera ku ttaka lino kirina okuyimirizibwa. Ensonga esinga okunnumira ddala kwe kubeera nti bwe twamala okukakasa nti no bagenda kutwalawo ne tuvaawo nga tetukyakolerawo naye ate kakati twagenze okuwulira nti ate kakati baatunzeewo kati mu kutundawo kituleetera okwennyamira okubeera nti bwe baba batunzeewo kakati ani abeera landlord waffe tetumumanyi. Bagamba oluvannyuma lw'ebbanga kumpi lya myaka etaano nga tebalaba kigenda mu maaso so nga n'ensimbi ezabasuubizibwa gavumenti tezibaweebwanga bawadde ensalesale nti singa mu bbanga lya myezi ena tewabeera kigenda mu maaso baakuddamu okukolera ku ttaka lino. Ebbanga lye tumaze nga tetukola bananyini ttaka baakubyeyo ebikondo ebitulaga ky'obwananyini twandibanga tugenda kubuvaako. Bano bagamba kino kibakosezza nnyo mu bulamu bwabwe obwa bulijjo kubanga mu kaseera kano abaali balimira ku ttaka lino tebakyalina we bajja kyakulya. Naye kati simanyi na ssaawa za leero oba ŋŋenda kugulawo oba ŋŋenda kugulawa simanyi kubanga twali tumanyi myezi esatu batusasula twerwaneko ku mukono aggwamu ebifo kitegeeza tugenda kweyongera kayunga tugenda kweyongera tetumanyi na ssente mmeka zebagenda tuliyirira nabuuzaako bagenda kundiyirira ssente mmeka tebaŋŋamba ab'oku ofiisi eri eya gundi eya gye batukwasa yennyini eya leero ne bagaa tebamayisa zibagenda tuwo nakyo kyankubawala nali njagala mmanyi babagenda kumpa miliyoni 4 manyana agange ngalinza naye mu bbanga eritali ddene mu butaweza mwaka nze ndi munyiivu njagala ssente zange bampe ssente ate bandiirye ssente ezinjamu. Omubaka w'ekibuga Mukono mu Paalamenti Betty Nambooze Bakireke kwe kutegeeza bano nga bwe batalina kulemesa nteekateeka ya gavumenti ey'okuzimba oluguudo lw'eggaali y'omukka ey'omu bbanga wabula agenda kubayambako okulaba nga gavumenti ebasasula basobole okugula ettaka mu bitundu ebirala. Ffe bennyini tuteekwa okubeera ba first beneficiary mu kibuga ekiki nze nga kati ba Stardard Railway ngenda binyonyola sirwanisa kuzimba lwerwe njagala nnyo Museveni mbuuza lwaki yalwanawo. Njagala kusasula bantu bange ate ssente zennyini ezijja mu ttaka lyabwe nga bakyalina amaanyi basobole okusenguka nga ne Mukono ono tonnaggwamu poloti ekijja kuba kibi wasenga Mukono agenza okusasula ssente ng'olina kubeera kimmenyere. Ye omwogezi wa ministry y'ebyenguudo Susan Kataike gwe twogeddeko ne ku simu agamba gavumenti ekyakola ku bantu abali mu bitundu by'ettororo ne zi disitulikiti eziriraanyeewo ng'ab'e Mukono balina okugumiikiriza. Oluguudo luno mu disitulikiti y'e Mukono lwakuyita mu ggombolola okuli Goma
Mukono Central Division na Goje ne Nama Basilica Sharon yakusakidde bino. Railway Network will together start a new chapter of Africa regional development and largely promote Uganda's international